صل على نبينا صل على محمد صل على رسولنا صل على محمد صل على رحيمنا صل على محمد صل على سراجنا صل على محمد وواو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومنبي وفومرون جنيو الدلا ووبي بيسترفينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kubuuzaako ku makya g'olunaku luno olwaleero lunaku lwa Sande nga bwe mba mukimanyi nti buli lwa Sande puroguramu eno ebeerawo kuva ssaawa emu okutuusa essaawa 2 ez'okumakya. N'olw'ensonga eyo nkubuuzaako era ne nkwebaliza ddala okubeera nti okwoli era puroguramu badde ogirindiridde. Katwebaze ne Allah omugulumivu Allah subhanahu wa ta'ala atusobozesezza era kuba kyatawadde obulamu nti mirimu gyaffe tukyagitambuza tukyassa so nga ate waliwo abalwadde ddala nga tebamanyi nakigenda mu maaso ku nsi gwe nno otegeera, naye ate waliwo bali nga biganye obulamu bukalubyemu, ate ne wabaawo abakutuse munnaaye, era twegattira wamu n'abo abafiiriddwako abantu baabwe nti Allah abagumye, era eyo yembeera obulamu mwe tuyita. Tubasaasirako era tubagumya nti kyonna ekiba kituuseewo Allah bw'ati bw'aba asazeewo. Olunaku olwaleero embeera si ya mulembe wa bweru eyo, enkuba ekedde kubeera nga efudde embeera ddala, nkuba mpitirivu era nze mpaguzza buwaguzi okulaba nti nnyingirawo wano ko ne munnange gwe ndi naye wano. Naye ng'ate puroguramu eno ebadde egenda kusinga nnyo kwetooloolera mu kitongole ekiri mu Jamaat Ahmadiyya ekimanyiddwa nga Humanity First. Kitongole ekyo director abadde agenda okujja okutusomesa enkuba emukuttemu, kati tuyinza okumufiirwamu mu ddakiika zino ezisooka, sinakindi ate ayinza n'obutalabikira ddala olw'enkuba eno efudde emba olunaku olwaleero. Nga bwe mukimanyi nti tuli mu nnaku eza Dhul Hajj, tuli mwezi gwa 12 mu mbala y'Obusiraamu, Dhul Hajj, era ennaku z'omwezi ziri 3. So ate mu mbala eno eyaffe eya bulijjo leero ennaku z'omwezi ziri 9 omwezi ogw'omukaaga. Ekyo nno kiba kitegeeza nti Idi yaffe esembedde, kuba Idi ebeerawo ennaku z'omwezi nga 10 Dhul Hajj. Kiba kitegeeza nti wezinaabeera ennaku z'omwezi 16 tunaaba oboolyawo tusaala Eid al-Adhiya, Idi ey'okusala ebisolo. Mukadde wange waliwo gwe ndi naye wano newankubadde nga abadde omukulu w'okututwala mu puroguramu eyaleero ate tasobodde kubeera nti atuuka mu budde, naye waliwo gwe ndi naye ono naye ajja kuba nga atukolera bulungi nnyo era tugenda muwoomerwa. So mukadde wange nsanso okukulaba, mbadde nkusaba otutoolere ku bantu baffe eyo salaamu. Omulabi wa BBS Terefayina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebo Sheikh Bashir Nambale sanyukira ddala okukulaba. Ng'oli bw'atazze nzikiriza nsooke nkukwate naawe amavumbavumba. Nsuubira nti oyina knowledge y'amaanyi nnyo ku kitongole ekyo ekya Humanity First. Tetwandyagadde ate tufiirwe omukisa ogwo okuba oli akeereyeemu, ate tufiirwe omukisa ogwo okutegeera ku kyekigenda mu maaso. So mbadde nkusaba
otubuulire ku Humanity First na biki ebigendererwa oba kiki kye mubadde muteeketeekedde ku yidi eno insha allahu taala. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعم. آمين. Okusookera ddala nkakasa munnayuganda olwaleero olw'ebyo Humanity First byekoze okwetoloola eggwanga Uganda buli munnayuganda agimanyi. Ndi mu kubajjukiza bujjukiza Humanity First kyeki oba oli awo naawo baganda baffe mpozi abatono abakabeera nga bagiwulira. Humanity First kibiina kya bwannakyewa sana NGO, si kibiina kya gavumenti. Kibiina kigaba buyambi obw'enjawulo era nga kirina programs ez'enjawulo oba ziyite directorates mwe kiyita okubeera nga kituusa obuyambi ku bantu ab'enjawulo era ng'omulamwa gwakyo omukulu gwakulaba nti abantu babeera mu nsi eno mu mirembe ate mu bulamu obweyagaza nga basoosowaza omuntu oba obulamu bw'omuntu. Ensonga lwaki kidduukirira buli oyo yenna gwe kirowooza nti afunyemu embeera etaataaganya obulamu bwe obwa bulijjo era kyeki kiyisa Humanity First nga tonalowooza ku birala. Muntu munno yaba asooka nga tonalowooza ku kintu kirala. Muntu munno ali bulungi. So mu programs ekirina musonyimu katono mulimu programs eya Gift of Sight eyo y'amaaso era programs nyingi ezikoleddwa wano mu ggwanga Uganda omuli okujjanjaba abantu amaaso okukola surgeries ez'enjawulo ensenke nga bazirongoosa okuva ku maaso ng'abantu abo tebasasula be muba mulongoosezza nga bwe nagambye ekibiina kigaba buyambi. Yes, omuntu aba yeetaaga obuyambi bwonna bumutuukibwako ku bwereere tewali asasulira any of these programs teri. Oyo aba afunye obuyambi tabusasulira. Wabula oyo alina obusobozi obuyamba mpozi yabaako nekyawa mu kitongole kino kyo ne kituusa obuyambi obwo eri abantu ab'enjawulo. Mulimu programs eza Water for Life ng'eno yo enoonya abo abali obubi mu nsonga y'amazzi. Ffenna tukimanyi water is life wherever you are. Naawe omusiraamu ali mu Qur'ani ali ku BBS Terefayina tukimanyi bulungi mu Qur'ani ntukuvu Allah atugamba nti buli kimu yakitonda ng'akijja mu mazzi. So eŋŋombo ya Water for Life eviira ddala mu ddiini ki Busiraamu oba Water is Life. Ne wabaawo program eya disaster relief jonze kennyini kamwa kwogera twabadde sayidi z'ebutalejje eyo waliwo baganda baffe abaakosebwa amataba. Amataba gagenda ne gabasalako ne gabayisa bubi ne goonoona ebintu byabwe nnimiro mayumba birime byonna ne bisaanawo ne bifa. So abantu abo twabadde tubatwalidde obuyambi obw'enjawulo era twabawadde amabomba twabawadde blankets eziwekebwe bakamu twabawadde eddagala balina okukozesa kufuuyira ebirime byabwe ebijja byebanaba basimbye n'ebintu ebifaananako bwebikyabaddewo ggulo era jo nayingidde Kampala sawa zabadde kumpi 6 nga tuva sayidi z'ebutalejje okubeera nga tutuusa obuyambi gwe omulabi wa BBS Terefayina bw'otuwa tutuuse ku bantu ab'enjawulo. Kaakati ne wabaawo ne program eya Global Health nga programu eyo yo etuusa bujjanjabi ku bantu ab'enjawulo mu bifo ebyesudde era tutegeka medical camps. Humanity First etegeka medical camps ezengana zonna za bwereere okuviira ddala ku ddagala consultation obulwadde obw'enjawulo abalwadde ab'amagumba abalwadde ab'emitima abalwadde abaaki era juuze e Budaka waliwo medical camp efaananako bwetyo. Programs ziwerera ddala nga 8 zonna sigenda kuziyitamu wabula kantuuke ku y'ekinyusi ebadde ereeta mukama wange bamulekwa nabo mubalowoozaako mu programu nayo gyeri. Qur'ani ogyerabidde wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima kikukakatako gwe omusiraamu okubeera ng'olabirira ki mulekwa actually bbanja gy'oli gwe era nabbi sallama atugamba bw'oba oyagala mubeere babiri bwe muti close naye mu janna tolubirwa kufuna jannatu firdaus. Bw'oba oyagala mubeere babiri bwe muti nga bw'olaba engalo zino bwe zirinaaniganye ne nabbi sallallahu alaihi wasallam labirira mulekwa. Programu ya orphan care nayo tugirina
Okay, tulina programs eza community care, global health nga bwe nkugambye, programs ziri 8 wabula ey'ekinyusi ekwatagana ne programu y'omulamwa gwa leero lwaki obadde oyise omukulu wa marketing enkuba enkozeemu bubi era tusabe Allah akakanya akakuba ate nga mbana kukikugamba water is life. So ye program eya food security nga programu eno tugaba endokwa mmere bisolo ebirundwa eri abantu abalina obwetaavu kwega basobole okwejja mu bwavu bokka ate munayo n'abeerawo oti awatali mmere tetukuba mmere ya tetukoma kuwa mmere ya kulya buli kuba eyo naye egabibwa bitundu ebyenjawulo era ababeera ekibiri eyo mulaba tuva wano muyinza okunfunirayo ente nange nenkama ku mata bw'obanga oli mwetaavu oba oli mwetaavu naye programs zino zituukira ddala ffe munnange ekyenjawulo kye tukola tetutunuulira ate basajja ba mbuto tunoonya omuntu omwetaavu the one that really needs help nga mutuufu embeera ye ayaggayagga oba onfuna embeera esaba so si bano bannakigwanyizi ye buli kalungi ayagala kabeere kake omanyi nabbi salama atugamba omwana Adamu okumanya nga yayagala obugagga ne bw'omuwa ebirombe bya zaabu 2 takuta asigala agamba kitebanyongerayo ekirala n'ekyokusatu ne bw'okimuwa mu hadithi endala salama n'atugamba nti afundikira ttaka lye lisobola okumukkusa omanyi ttaka eryo bwe balikubuutikirako olwokakasa nti ne Allah bw'agambira mu Qur'an alhaakum takathur hatta zultumul makabir nti togenda kutegeera nti emaali gy'obadde olulunkanira si ya mugaso gy'oli paka mumaze kukola ki kulaba ku kaburiyo. So nabbi salama n'atugamba omwana Adamu akkuta ttaka ettaka ddyo bw'olimutikka akkutira ddala bulungi so nga tumaze omumuteekayo oyinza kwetikka busawo bumeka obw'ettaka kati bamala okulikuteekako lw'otegeera nti emaali ng'ogirese emabega teyali ya mugaso nnyo wabula kyolo olina ogikozesa kubeera ng'oyamba mbadde nkyali ku food security tuyamba abantu ab'enjawulo humanity first eyamba abantu abali mu bwetaavu ng'ebawa emmere ey'okulya nebawa emmere oba ensigo ez'okusimba nebawa ebisolo omuli embuzi omuli ente ebyewululyo kwegamba ebijja okujjulula era mu programu eno ya food security after certain period of time abantu abo nga bamaze okuweebwa ebyo byenkugambye baddamu ne balambulwa tuddamu ne tubalambula tulabe bye twabawa babirabirira ozijukiza ekitongole ekya gavumenti kye yalina enteekateeka yali nnungi nnyo yasooka ne walkback oba walkback wagiwulirako yagabanga embuzi ente walkback bwe yavaawo ne wajjawo nads igaba emicungwa matooke byonna ebyo n'embuzi na biki byonna yabigabanga kati nakino kinfaananyirizza ddala bwe kityo kati mu programu eno olw'okuba tuli mu Eid ekitegeeza ebijaguzo oba ekikujjuko oba feast ebijjula okulya okujaganya eryo bannaffe era abali mu mbeera etasobola kwetuusaako birungi byogenda kwetuusaako ku lunaku olwo kati ne tukirabira ddala nti olw'okuba ffe humanity first buvunaanyizibwa bwaffe ate okulaba baganda baffe abali mu mbeera etali nnungi oba oliawo etasanyusa kubeera nga ate tubateekako akaseko ku matama oba oliawo nga ffe ke tulina kwe kubeera ne programu eno eya Qurbani program eri andi era nayo food security nga mu mbeera eno omusiraamu yenna aba asobola okubeera nga alina kyawaayo gwanda bwomumabi wa BBS Terefayina bano abasobola okwesondera ku nte asobola okugula embuzi ate ne tugenda nga tuliisa abasiraamu ab'enjawulo okwetooloola ensi ekifaananyi kyolaba ekyo kikulaga mu ssente eza $, gwe yandyagadde okuwaayo embuzi twabaze ng'embuzi eri mu $7.5 ate ng'ente eri mu $580 wansi we wali ennamba ya Airtel ne MTN ne account kw'osobola okubeera ng'oyita ng'oteeka obuyambi obwo oba ssente ezo bw'oba oyagala kugula mbuzi oba oyagala kugula nte n'obanga nja kusaba mukadde wange ali mu production ateerewo ate akalaga ssente eza wano mu kubalirira obufaananyi obuli bubiri
mu kubalirira twabaze ng'embuzi eri emitwalo kumpi 28 ng'ente eri mu bukadde nga 2 n'emitwalo nga egigwamu bw'okonvatinga ssente ezo. So gwe aba asobodde account number ogirabye weeri wansi awo, waliwo n'enamba for more information gy'osobola okubako eya Humanity First n'obeera nga onnyonnyoka butya bw'osobola okuwaayo sacrifice eno. Aya nagikusomedde wayutimuna taama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira, nti tulina okuliisa abantu ng'ekigendererwa kyakusanyusa Allah subhanahu wa ta'ala, nga mu bantu abo mulimu abeetaavu, mu bantu abo mulimu bamulekwa, mu bantu abo mulimu abasibe. So kati obuyambi buno tubutuusiza ddala ku bantu abo bonna yonna gye bali mu ggwanga Uganda. Waliwo kesitegedde nga tetunaba kuva ku nsonga eyo. Amutaddewo omuwendo embuzi oba ente akatale engeri gye kayimiridde mu lwaleero. Kakati otegeeza nti omuntu omulabi waffe alaba programu eno ayagala acontributing ekimu ku ebyo 2 oba ne bw'aba alinayo omutwalo asobola okuteeka ku akawunti eyo. Ne bw'aba alina mutwalo, ne bw'aba omanyi Allah subhanahu wa ta'ala taggalangawo kkubo lyakukola birungi okusinziira ku busobozi bwo. N'atasobola kusaala ng'ayimiridde, amugambye ebyokusaala tobivaako, saala ng'otudde. N'atasobola kusaala ng'otudde, agambye naye tobivaako, gwe omukisa kuyitako, saala ng'ogalamidde. N'atasobola kusaala nga okozesa ebikolwa oba ebiyungo by'omubiri gwo, agambye naye tobivaako, saalira mu mutima okozese waakiri amaaso. So mu mbeera eyo buli mulyango ogw'ebikolwa ebirungi mu ddiini busiraamu bwe gutyo bwe guli. Allah talina wakuggalira, gwe atasobola kuwaayo kinene waliwo sadakaati entono z'osobola okubeera ng'okola ki ng'owaayo. Ow'omutwalo 2, 10, 20, 30 bwe tunaazigattagatta Abaganda simu mu kagera nti kamukamu. Ojja kwekanga nga abantu abawaddeyo omutwalo baweza 1000 olwo olina ente mmeka oba onfuna. Wabula n'otambulira wamu mikisa gino okuyoola obuyoozi. Gw'ataasobola alina obusobozi obwesobola ate naye teweetwalira mu bamutwalo kuba waliwo ekigendererwa ekikulu ekiri mu kusala ebisolo bino. Gw'asobola alina obusobozi obusala, era nga bwe tujja okubiraba mu program nga bwegenda mu maaso, waliwo obukulu obuli mu kusala ki ebisolo bino. So teweeteeka mu bali ate ba mutwalo, embuzi gigule you are the beneficiary mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ente gigule bw'oba osobola, nayo tugiweereze. Ogigulira mu kitongole ekya Humanity First. Obuyambi butuukira ddala ku bantu nga bwe muba era bonaaba otongedde omukisa insha Allah ku lunaku olwa Eid oba ku Sande, bonaaba otuwadde omukisa okukomawo tujja kukulaga biki bye twasobodde okubeera nga tutuusa ku baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala mu bitundu ebyenjawulo na butya bwe tusobodde okukola programs ezo. Ekitegeeza okubituusa kuno ku bantu kigenda beerawo prior nga Eid tennatuuka, era kirina okukolebwa mu budde. Asobola okikola kati wali badde okikola ng'obudde bukyali, kuba ente tegaga nti bw'enaasula wejja kukaga, oba embuzi nti bw'enaasula wejja kukola ki kugaga. Esobola okutuukira ddala paka ku lunaku olwa Eid ng'ekyalinamu. Ate ekikulu kwe kubeera nti Eid etuuka nga abantu abalwadde bamaze okufuna akaseko kuki ku matama. Kadde wange nno nkweyanziza nnyo essebo era mu butuufu otulaze saate ng'okyatulazeeko bulazi kitongole kino ekya Humanity First n'enteekateeka zaakyo mu kaweefube ono w'okutuusa obuyambi eri abantu. Era tubeebaliza ddala, era twebaza n'abo bonna abakitutte nga kikulu okubeera nti bafuna akasente kaabwe ne bateeka mu kitongole ekya Humanity First. Kitongole kirungi nnyo, tekiriimu abawesi b'amakoona nsuubira ng'ebitongole ebimu bw'ojja obisanga birimu abawesi b'amakoona n'asooka ayitako waliwo gowe puleeti y'emmere nti gitwalire mwami gundi atudde mu katebe kali, ate waneeno nga waliwo omuti n'asooka aweeta ku muti n'ajjako ekifi. Suubira ekitongole kino ekya Humanity First tekirina bantu bafaanana bwe batyo. Kankuzzeeko ate ku nsonga eya Eid esuubira okubeera wiiki ejja, era nga tusuubira nti eno epulogulaamu esembyeyo Eid eryoka etuuke. Pulogulaamu endala eyinza okutusanga mu Eid mwennyini. Mbadde njagala osomese ku bantu Eid eno, ebyafaayo bya Eid eno, kubanga
eri endala esooka gye twamaliriza tugimanyi bulungi nti ebeerawo ng'ekisiibo kiwedde ng'akabonero k'okulaga nti nno tusiibulukuse eno yajja etya. Eyanziza neyazege ekibuuzo kyompadde kinyuvu. Maaso awo nja kusaba producer tulage ku bifaananyi byagye twabadde jjo abantu babirabeko bayinza olowooza mbadde mu mboozi kiri kyobadde otugambako wali tugaba obuyabe under the program oba directorate eya food eya disaster relief. Kati okudda ku kibuuzo ky'omubuuzizza history wa Eid eno Eid zino bbiri zaawukana. Waliwo Eid eri gye tujaguza oluvannyuma lw'okumalako okusiiba oba etusiibulula then wabawo ne Eid eno ey'okusala ebisolo gye tuyita Eid enkulu. Eno ng'eriko misconceptions mpitirivu nnyo nga muzo mwe muli okuba nti Hazrat Ibrahimu alayhi salatu wassalam oba gwe tumanyi nga jjajja wabakkiriza kyatuuka ekiseera zino kati nkubulira misconception then nzire ku history ne philosophy behind the sacrifice. Ibrahimu alayhi salatu wassalam tiyatuuka yali musajja musaddaasi nnyo which is totally right 100%. Yali musajja musaddaasi nnyo era mbu yatuuka ekiseera n'asuubiza Mukama Katonda. Jjukira y'omu ku basajja oba bannabbi Allah subhanahu wa ta'ala be yawa abaana mu myaka gyabwe egisembayo nga bakaddiidde ddala. Yalwawo nnyo okufuna omwana n'atuuka ku ddaala nti olw'okuba yali asaddaaka nnyo n'agamba Mukama Katonda engeri gye njagalamu okusaddaaka n'engeri gye mpaayo kati eno y'emboozi nti mba kuba na mwana naye nandikoze eki nandi musaddaase ne mukuwa kati mbu ebbanga bwe liyitawo Allah amuwa omwana mu mannya ga Ismail alayhi salatu wassalam. Kaakati Ismail alayhi salatu wassalam aba akulirira Katonda agamba Bulayimu ono yansuubiza nti ne bwe yandi badde n'omwana ku ngeri gye yagalamu okusaddaaka yandi mumpadde ebbanga lituuka liyitawo Ismail alayhi salatu wassalamu akuliridde Katonda agamba Ibrahimu nti wategedde mpa omuntu wange omulundi ogwasooka ogwokubiri nti mpa. Ibrahimu n'alowooza oba sheitaani ogwokusatu sebo mpa. Jjukira nga ye mwana gwalina yekka ebiseera ebyo omaze ebbanga osaba Mukama Katonda akuwa ezzadde oyingidde emyaka gye egy'obukadde gye tuyita egy'okufa oba egya reserve akuwadde omwana ate amala akugamba mumpe. Ibrahimu ng'agamba mwana munnange wategedde mutabani Katonda akwagala ko mutabani kola nga bw'agambye. N'agenda Ibrahimu n'akwata ekiso n'ateeka omwana ku jjinja n'amusiba bulungi ng'ekiso kyogi n'asala ensingo y'omwana omulundi ogusooka ensingo n'egaana mpulira n'asala ensingo eno y'emboozi n'asala ensingo omulundi ogwokubiri Ismaila n'agaana n'asala ensingo omulundi ogwokusatu nakiwagadde omwana n'agaana ensi naye nga n'omwana talwana mbu okumanya ng'ekigaana okuyingira olususu ng'omulabi wa BBS Telefaina ono wensabira okozese logic okwata akaso tosala kitundu kiri sensitive isa mu ngalo zo zino olaba oba it is practical. It's totally not. Akambe kalina kusala oyagala toyagala kati mbu olw'obusungu obungi okumanya ekyambe kyali kyogi yakwata ekiso n'akikasuka nekigwa ku lwazi nekirwabuzuzaamu olw'obwogi bwakyo ng'agamba ekiso kino kinemeseza ddiru yange kinyemeseza ekiragiro kya Mukama Katonda n'akasuka ekiso bwe yakikasuka nga gabona owulira obusungu simwekunyiziza efuriizi nze n'ogikuba wansi naye bwe yakasuka ekiso bwe kyadduka emisinde mu kukikasuka ne kyalantuka kyagwa ku jjinja ejjinja ate erigonda ekirikaluba okusinga ki omuntu ate ekiso ne kiryabuluzaamu olw'obwogi bwakyo. Awo nno malayika Jibuliru yakkira n'endiga ekiso ekyalemereddwa okusala obulago bwe kyagwa ku jjinja ate kyalimementula nekirisalamu awo malayika Jibuliru nakka n'endiga nga ayogera ebigambo bino Allahu akbaru Allahu akbaru. Ibrahimu olwamulaba la ilaha illallahu Allahu akbaru. Ismail olwawulira Allahu akbaru walillahi alhamdu. Briefly eyo story Allah mbu n'alagira Ibrahimu nti nedda omwana muleke kati sala ki endiga yiino kati kankunnyonnyola story entuufu tugende mu maaso.
Ibrahimu alayhi salatu wassalam idi eno etandikirawa osose tuwa kigula luggi nsose kuwa kigula luggi idi eno etandika oba ebigikwatako bitandika emyaka kumpi 14 emabega bwe tuddayo emabega myaka kumpi gijo 14 nga tetandikira na ku incident eyo abasinga gye balowooza idi eno yali mu sacrifice z'abantu basatu mwali mu sacrifice eya Ibrahim okuwaayo omwana we mwali mu sacrifice eya Ismaila alayhi salatu wassalam okwewaayo obulamu bwe mwali mu sacrifice eya maama Hajara okuwaayo ki mutabani we kati sacrifice eya maama etandika ddi emabegako nga Ibrahim alayhi salatu wassalam talina mukyala agenda Misiri awungenda kuyita mu bumpimpi era kubanga nakadde akadde kakutulidde agenda Misiri olwaleero gye tumanyi nga Egypt afunayo omukyala amanyiddwa nga Hajara abo afuna omukyala Hajara oyo ajja basooka babeera wamu ne mukyala mukulu gwe tumanyi ngaani Sara ne bafuna obutakkaanya Allah subhanahu wa ta'ala amaze okuwa Ibrahim omwana yakazaalibwa omwana kuba akafaananyi omaze ebbanga kumpi lya myaka 89 tolina mwana Allah akuwadde ezzadde eri omwana olwaleero nkakasa buli muzadde kabeere mukyala kabeere musajja lyeyandyagadde eri omwana omulenzi omwana yasooka yava mu mukyala Hajara yes abakyala bonna bazaala waliwo Ishaq ne wabaawo nani ne Ismaila ye mutabani waani Sara nga alemereddwa Ibrahimu afuna omukyala omukyala amanyiddwa nga Hajara azaala Sara afuna obujja bafuna obutakkaanya awaka Ibrahimu Allah amulagira amuwa ekiragiro kakati wejjeeko laba Allah bwamugamba ate okwejjako omukyala ate alimuzaalidde omwana sacrifice esooka neeba nti wakati mu buwulize itwaati ey'ekika ekyawagula Ibrahimu gyeyolesa gwe nga taata alaajanye ebbanga kumpi lya myaka 8 ebbanga lya myaka 9 okufuna essanyu ly'omwana ate ow'obulenzi agenda okusigala nga atwala famire ya Sewagudde Twahiri mu maaso agenda okusigala nga atwala famire ya Bashiri Nambaale mu maaso omwana oyo kadade Katonda akugamba gwoba wejja kata osigale noona atalina nti mujjeewo si kumugoba mujjeewo mutwale ewala Ibrahimu n'akwata omukyala n'amunnyonnyola namugamba Mukama Katonda ngambye bw'ati n'akwata omwana oyo omwana omuto omuwere just imagine omuwere omwana eyakazaalibwa atasobola nakwavula atasobola nakulya n'abakwata Ibrahimu n'atambula yeyolekera kifo ki yava gye yava yonna n'atambula paka mu kifo ekyeddungu ekitaliimu na sayini yonna ya bulamu ekifo ekikalu awatali sayini yadde ey'omuddo awatali sayini yadde ey'ekibala awatali sayini yadde ey'amazzi awatali sayini yadde ey'emmere kyekifo Makka olwaleero awali Kaaba n'atuuka awo n'agamba wano wengenda obbalika laba bwe wejjako essanyu lyo ery'obukadde Ibrahimu alayhi salatu wassalam yejjako essanyu lye ery'obukadde lyafunye mu bukulu ery'omwana ow'obulenzi ekirabo kyamaze ebbanga ery'emyaka ng'asabaani Allah Mukama Katonda n'akwata omwana n'amulekera maama we omukyalo olwaleero ebyo biba kutuuka kuggwa omulaba BBS Terefayina alaba kyewandikoze kwe kugenda mu fida era wandirwaniridde eddembe ery'obukyala ery'obwebange ery'okubeera nti omwami abasuddewo awatali buyambi talina buyambi bw'abalekedde abalese mu ddungu ate gwe olina abaana mu mateeka gwe wandibadde obeera ki n'omwami kuba gwalina ensomesa eno ey'okusala ekiwadde kyafaayo naye ensomesa eno ey'okusala gyetya gwotulaga njagadde kunnyonnyola erimu abantu basatu sacrifice erimu abantu basatu sacrifice ey'amaama yeey'okubeera nti yagumiikiriza n'ategeera n'amanya nti kino Allah subhanahu wa ta'ala yakoze eki yalagidde omwami wange tayinza kunjagaliza kibi tayinza kutwagaliza kibi era n'asabira omwami n'amugamba tamula mirembe Allah ajja kutulabirira maama n'abeera n'omwana bwogu bwa namunigina mu ddungu awatali wadde sayini eyaki
Enkalamatanga ebatta. Enkalamatanga mpitirivu. Omwami aba yakagenda, Allah n'abakolera ekyamagero ekisooka. Ng'omwana we yali yeebase Ismail alayhi salatu wassalamu, we waafubutuka amazzi olwaleero, abasiraamu bakoze sente empitirivu empya n'enkadde, amazzi ge tuyita aga Zamzam, nga wansi waaliwo ensulo. Omukyala adduka ku kasozi kali alengera waliwo wayinza okulengera amazzi. Wayinza okujja amazzi oba ekyokunywa. Swafa naddako emaruwa nga teri. Ebyo byonna sigenda kubinyunyina kampite mu budde. Wazze walese omwana nga wewali ki? Wewali amazzi. N'atakulako katono n'akola ki? Mu kaseera ako era mu biseera ebyo kigambibwa after a year ye yali omukyala asinga obugagga mu kafaako. Kuba abantu bonna we bajjanga okukima amazzi nga baguza amazzi. Jesebo. Bw'atyo Ibrahimu agenda okuddayo after certain period of time. Ng'omukyala gwe yalekanga munaku. Mwana kumpi awezeza myaka 13, 10 n'emeka. Akulidde ddala omulenzi. Ng'omukyala obugagga bw'alina n'essanyu lye balimu talirabanga. Labazzeemu okuddiŋŋana n'omukyala. Wayita ebbanga. Allah amugamba mu ssuura eya 37 aya genda mu 13 oba 12 mu Qur'an erisaba basimala otandika okusomera awo story. Okay. Allah amugamba omwana amaze okkuliriramu. Batandise n'okutandika okutambulamu bonna. Kuba akafaananyi gwe emyaka giwatandika okutambula ne taatawo, mugenzeeko mu tawuni, mugenze kulunda, mugenze essanyu eryo omwana ali mu emyaka gy'ogamba egy'amaanyi atandise okula, atandise okuvaamu omuntu. Allah n'amugamba mumpe, n'amuwa ekirooto. Yesebo. Allahu akbar. Wulira okugezesebwa okwo. Ibrahimu alayhi salatu wassalamu agamba mutabani we, Allah subhanahu wa ta'ala ngambye nkuweeyo. Ismail amugamba kolanga bw'ogambiddwa. If'alu ma tu'maru. If'alu ma tu'maru. Aya Qur'an weeri wano. Atugambye Allah ow'ekitiibwa. Falamma balaga ma'ahu sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara. Qala omwana n'agamba ya abati if'alu ma tu'maru. Kolanga Allah ow'ekitiibwa bw'akugambye. Ibrahimu omulundi ogwokubiri asaddaaka essanyu lye. Essanyu eryasooka lye liri nga yakalaba ku ekyo Allah kyamwanukudde kyamusabidde ebbanga. Essanyu eryokubiri agamba Allah wakanzi reuniting me back again with my family, with my son, and now you're taking him. Bobanga gwe kyosazeewo Allah ow'ekitiibwa. I am inferior to you. Nze ndi wa wansi nnyo ku ggwe. Ngenda kukola nga bw'oyagala. N'omwana n'agamba bw'abanga Allah bw'atyo bw'ayagala, I have no problem. Kola nga bw'okoze eki. Ibrahimu yeebuuza ku mukyala nate munanga omwana ate era kati Mukama Katonda amwagala. Omukyala amugamba ate kati nkirinako buzibu ki? Kitonde ki? Take him. Waliwo ka statement omwana ke yafulumya satajiduni insha Allahu swabirina mina swabirina. Allah wanaaba yagadde ojja kunsanga nga ndi mu bagumiikiriza. Omwana Ibrahimu amutwala amukole ki? Amusaddaake. Omulabi waffe omulungi wa BBS Telefaina oyo yakatwegattako program tuli mumanya obusiraamu. Program eno ebeera buli lwa Sande okuva ssaawa emu mpaka ssaawa 2. Ebeerenga nkolayo nti bulijjo buli wozuuka bw'oti olunaku lwa Sande teekako program eno ku BBS Telefaina. Olemu kubanga oyitaayita ogisange girindirire ogitege famireyo gikumeekume ebeerewo nga esoma gundi program eno bye tuba tuleeseemu. Era kirungi nnyo obeera n'akapeeni n'akakalaamu awo n'obanga onootinga ebintu ebisinga n'obiyigira ddala oba oli awo naawe olifuuka ate omusomesa eyo gy'owangaalira. Namba z'oku masimu kweziri okwo batuwadde ekifaananyi kya kurbaani ezigenda mu maaso ebisolo byetusaddaaka ze zino ssente seeka zeyabadde ayogerako nti embuzi $28 kitundu ate ente bukadde bubiri $17 n'ekitundu. Bukadde bubiri $17 n'ekitundu. Seeka wano we mwabadde
ina kyenengera wano. Abo be bantu abakosebwa ebifaananyi ebyo nga bw'obiraba be bantu abakosebwa bambi ebutalejja ago ge mataba gajja ne gasaanyaawo ebirime byonna ne gasaanyaawo amayumba nga bw'ogalabya nti obalaba abantu bali mu mataba tebalina na waakusula so ne tubatwalira ebyokwebikka ne olaba amayumba g'abantu bwe gatyo bwe gabadde gafaanana era bwe gaali gafaanana oluvannyuma lw'amataba ne tubatwalira ebyokwebikka neeti ebikozesebwa abakadde abo baasanyuse nnyo bambi oyo mukulu akulembera disaster relief abantu baweebwa ebintu ebyenjawulo era abo bakuŋŋaanye nga baweebwa ebintu ebyenjawulo ebyabadde olunaku lwaggulo mukama wange byabadde mmere ebyabadde bikozesebwa byakwebikka neeti bizigo bya nsiri mwabaddemu bomba ziizo oziraba ez'okufuuyira ebirime mwabaddemu n'eddagala erikozesebwa mu bomba ezo bintu bingi obwo buzigo bwesiiga abatasobodde okufuna neeti tuweesiga ku ka mosquito repellent okeesiga ng'ogenda okwebaka ne kagoba ensiri keeko so byebimu ku bintu ebyagabiddwa olunaku olw'eggulo. Inshallah barakallahu fikum kuliko eyo nyoba ssebo twavuddeyo alhamdulillah. Bw'obanga oyagala kutukubirako enamba koyinza okuyitira otukubireko yiyo kweri ku screen yo osobola otukubira era amasimu gaffe maggule tunyumyemu dakiika emu 2-3 seeka akadde no katutwala kantindiggwa naye tuddeko ku kinyusi obadde okyatunyonnyola sacrifice zino omukyala taata omwana kaakati ekirooto kino kyavaamu ki mu kuyita mu bwangu ekirooto kino kyavaamu ki tusobole okutandika ate okuba nti tusala ebisolo kubanga gye watandikidde ng'otulaga nti byonna ebyaliwo bye wasoose otunyumiza ago masitoole kaakati sitoole entuufu tugirawa okutandika okuba nga tusala ebisolo bino. Aya zeeyongerayo Allah ng'agamba bombi bwe baamala okwewaayo n'agamba Ibrahimu alayhi salaatu wassalamu namugamba bwetyo bwe tusasula abakkiriza bwetyo bwe tusasula abakozi b'ebikolwa ebirungi bwetyo bwe tusasula abawulize so mu mbeera eyo Ibrahimu n'abanga yaggyibwa ku kyokubeera ng'asaddaaka omwana n'awaayo netutandika okusaddaaka ebisolo wabula mulimu ebyokuyiga bingi mu kusaddaaka kuno nga bwe nagambye ekigiyisa kurubaani. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukadde wange sasa okuba nkuwuliza ssebo wange ate gwe tukufiiriddwa tusofunayo omulala awo ali ku simu amayengo galabika enkuba egatataganyizaamu seeka nga bwe tulinda abakubi b'amasimu sebo genda mu maaso. Kurubaani qaraba kiva mu kigambo karibu nga gwe bw'okiwulira karibu kusembera kwesembeza eri Mukama Katonda. Sacrifice zino zitusembeza eri Allah subhanahu wa ta'ala. Wano banaffe abajungute bwe bajja emboozi egamba nti mu kutusembeza ensolo zino ze zijja okutuvuga ku lunaku olw'enkomerero nga zitutwala eri Allah subhanahu wa ta'ala zituyise ku sitaraatwa otuula ku mbuzi yo oba nte eyo gye wasala oba eŋŋamiya nekuddusa emisinde cucucucucu paka wa Mukama Katonda. Ekibuzo ne kiba nti bwe mba nasala 10 oba 20 ngenda zituulako nte zonna omulundi gumu awo tewali ansa wabula amakulu g'okusembeza amatuufu gwe mukwano takuwa. Jjukira Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu sura ya 22 oyinza okwebuuza yafuniramu wa tuba tuye omusaayi gw'ebisolo afunamu ki akugamba la yanala llaha luhumuha wala dimauha. Bwemumala okusala ebisolo byammwe ennyama era mwe mugirya temutuukako. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Ono Muhammad Matovu okuva Isingiro. Muhammad Matovu Isingiro tusanze okuwuliza ssebo wange. Ekibuuzo ekyange kibadde kigamba ssebo akasente kukabanga katasobola kugula mbuzi nako kagenda kateekako akatasobola kukola ki akasente kukabanga Katonda katasobola kugula kisolo ako nyizo katikako. Mukadde wange ali wano ajja kuba nga akuddamu ssebo insha Allah tweyanzeege seeka.
twatandise mukadde wa falaika abadde yakatwegattako mutandikwa nagambye Allah taggalawo mulyango gwa kola bikolwa birungi gwatasobola kusasula zaka waliyo sadaka endala zosobola okuwaayo naawe ng'ogwa mu aya za Qur'ani Allah mwatugambira mimma razaqnahum yunfiqun mwekyo kyonna kyakuwadde jamu obeeko nekyowaayo so nagambye muntandikwa nti kamukamu gwe muganda guyinza okuba tosobola kusala mbuzi tosobola kusala nte naye ng'omutima gwagala bw'onaaleeta omutwalo n'oli n'aleeta ebiri n'oli n'aleeta etaano tunaagenda ogatta abantu 100 nga tufunye ente eziwera oba onfuna so naawe tetujja kujjako mukisa waayo kyonna kyosobola wabula kye nalabudde titogeza ne weeteekamu abo batasobola kusala ate ng'osobola naawe ne weetwalira mu b'omutwalo Allah atumanyi mu mitima gyaffe muno amanyi kiki tusobola okukola n'obusobozi bwaffe mpaza ate seeka ate balema ate kisussaamu kiba kirungi waakiri n'omanya nti nasaddaakayo kiro 5 actually mu kifo ky'okugamba nti nataddeyo omutwalo nga n'omutwalo gw'otaddeyo guyinza obutagula kiro egi kiremu ya nnyama so zezo accounts omuntu kosobola okubeera ng'oteeka obuyambi obwo wabula waayo obusobozi bwonga bwe bukola ki bwe busobola teweekotogera ate teweemalaako teweekotogera ate teweemalaako ekintu kye saalambuludde bulungi mu kusaddaaka naddala mu ddiini y'obusiraamu naddala ku mukolo guno ebiweebwayo era ebisaddaakibwa yina kuba mbuzi nga yentono si nkoko paka ku ŋŋamiya enkoko nedda oba owaddeyo sadaka so oba tosaze ekisolo oba tokoze kurbaani nedda naye oba oyambye era obalwa mu bayamba naye oba tosaze eki kisolo Allah tulina kusabira gwakole ki akusitule otuke ku ddaala eri wabula nga bwe nkugambye tagaddewo mulyango gwa kukola ki so embuzi yeesookerwako oba endiga then netugenda paka ku ŋŋamiya ebyo byonna ebiri halaali ebigwa mu kategori eyo mbogo buno buweewo ebyo byonna biri mu kategori ekola ki esalibwa engabi kati togenda ate gwe owa P1G oba profesa gwe tombuuza ate kati nze nkoze etya biri halaali bebikola ki byomanye eriyo n'abasiraamu abeegumbulidde omuze omusiraamu oli agamba nze kasita sigirya Allah yatugaana kugirya kujjamu fiizi z'abaana gwe naawe owakamyu nedda mpozi ng'okawadde muntu nga sacrifice kugatta ku kijjulo kye kya Eid it is very okay and totally okay tekirina buzibu wabula kino ekyokusala ate kirina kubanga owaayo ekyo kyennyini ekisinga okunyirira oba ekirungi ensonga lwaki twalabe tetwataddeko mbuzi za mitwalo 15 gyeziri zibiyongoyongo gyeziri naye Allah akugamba olina kuwaayo eri ne bweba enyirira etya naye nga yattulu obanga nnema tekkirizibwa kusalibwa olina kuwaayo era Allah atugamba mu Qur'ani entukuvu lan tanaalu lbirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna kyosinga okwagala kyokola ki mbadde nkyakunyonyola aya ya Qur'ani walaki yanaaluhu taqwa Allah omusaayi n'ennyama tebimutuukako wabula ekimutuukako ye taqwa minkum eva mumwe okuwaayo kuno lwaki onoonya binyirira wejjaku gwe kyosinga okwagala ekirungi kyolaba nti mubutuufu kyalibadde kikyo gwe gyolaba nti yente gwe alina amagana g'ente alina amagana g'embuzi gyolaba nti eno abantu bange gye bandiridde ku lunaku luno olwa Eid ate Allah gy'ayagala oweeyo yadde egenda kuyamba ate era ku nkomerera gwagenda ogirya jjukira gwe Allah akuteereddewo mbuzi akuteereddewo nte naye eriyo ate abaali bawaddeyo obulamu era kyekyokuyiga kye tujja mu kino nti sacrifice bali gye baakola yali etwala bulamu omusiraamu okwewaayo eri Allah subhanahu wa ta'ala ne bwe kiba kyetaagisa kuwaayo bulamu bwo fe bino bye tukola tebiyinza nakutuuka kubiri wadde not even an inch nkugambye Ibrahimu yali awaayo omwana we asooka gwamusabidde okumala emyaka 8 Hajara yali awaayo omwana we omu yekka gwalina yasaddaaka essanyu lya bbaawe ge yali yakafuna n'agamba ono kamwejjeko ekyokuyiga ekirala nti mu kuwaayo kuno n'ensolo zennyini ze tusala tuzijjamu ekyokuyiga nakugambye Ibrahimu alayhi salatu wassalaamu yamanya nti kanteeka ekiragiro kya Allah subhanahu wa ta'ala mu nkola kuba I am inferior to him ndi wa wansi nnyo eri Allah subhanahu wa ta'ala n'ensolo zino era bwe tweyongera mu aya Qur'an gye mbadde nsoma Allah atugamba yazitugondeza bugondeza otherwise ente
nga yatabuse Allah n'agiwo okutegeera kakubeere kw'amaana wa myaka 7. President Museveni si yali badde president aga Katonda muggulu. Ente neba n'obwongo bw'okutegeera kwa mwana wa myaka 7 oba 8 tosobola gifuga. Tosobola. Kati Allah subhanahu wa ta'ala yazitugondeza, yabitugondeza. Nga bwe kigonda ne kitawalira mu kukisala kuba erina amaanyi ente ssebo. Neba n'okutegeera okugamba nti ono agenda kunsalako mutwe ne bwe muba ekyalo temugi waliwo Eid emu era yali yabi. Actually Eid eyaggwa. Tewali tusala ente ku muzikiti. Ente yali emu. Yagenda netutolokako neva ku muguwa. Okuva essaawa zaali ssaawa oba 3 nga mumaze okusaala. Nga tumaze okusaala. Ente zinaazo zo nga tumaze okuzisala. Yo neetoloka. Era by the mateeka g'okusala si kirungi kusalira bisolo ebyo wamu. It is not right. Okusala nga kinne waakyo kiraba. Kinne waakyo kiraba omusayi, kiraba oli alaaja n'afa. Nabyo zirina feelings. Okay, nazo zirumwa. Ente yatwesimattulako. Ne ka compound katono bwe kati. Neetuddusa compound okuva ssaawa ezo 3 paka ssaawa 8. Paka ssaawa 8. Nitutuuka n'okuleeta emmotoka. Tugigobese emmotoka. Ente ng'etabuse. Ngetomera. Allahu akbar. Allah yabitugondeza. Nga bw'olaba ekisolo bwe kigonda n'okisala n'okiyisaako akaso ne kyewaayo gy'oli. In other words, byewaayo gye tuli. Ate z'eŋŋamiya zo zeeyalawo terwana yo tebagisiba na kugisiba. Yeegwawo bugwe. Egwawo bugwe. Nga bwetalwana naawe bwetayolesa bukambo bwa kika kya waggulu ne yeewaayo gy'oli y'engeri emu gye tulina okwewaayo eri Allah subhanahu wa ta'ala. Kuba naye ensolo ekimanyi it is inferior gye tuli, ya wansi gye tuli. Yakkiriza tugikulembere. Gwe omuntu lwaki tokkiriza okulemberwa Allah subhanahu wa ta'ala? Lwaki tokkiriza kuteeka biragiro bya Allah subhanahu wa ta'ala mu nkola? Ente teri complaininga ng'ogireetedde omuddo nga yeeyagala bisagazi. It will never complain. Teri complaininga nti leero diet gyompadde sijagala kandye ku bikuta bya lumonde bw'otabimpa sijja kulya ky'oleeta kyerya. It will never complain. Yembeera yemu naawe omuntu gy'olina okukola kyekyokuyiga ekiri mu kusala ebisolo bino. Gwe embeera gy'oyisaamu ekisolo nga bwe kita complaining nga gy'oli mu mbeera eba ekituukako nga bwe kyewaayo it is submissive to you bw'otyo bw'olina okubeera submissive eri Allah subhanahu wa ta'ala. Kyekintu bakadde baffe jjajja wabakkiriza ne mutabani we ne mukyala we kye baayolesa era ly'essomo lye tufuna mu kyo. Seeka tweyanziza nnyo tweyanze egenda naye awo waliwo enkola gye nnengera ensangi zino mu bannaffe abasiraamu tali nnungi nti osanga n'omusajja nga mu butuufu yandyesobodde oba yandibaddemu abo abasala naye n'alingiriza akanyama akasaliddwa ku muzikiti era n'anyiiga n'okunyiiga nga bw'atafunye kakiro ka nnyama. Abantu abo oyinza bagamba bugambo ki kubanga enkola eyo esusse kaddemu. Abantu osanga omusajja ng'alina ekirevu kye bulungi nga ne bizinensi gy'akola ogimanyi yandibadde alimu abo abasala naye olw'okuba ku muzikiti wabaddewo enteekateeka ey'okusalira abantu ennyama abantu abateesobola bakole ki nabo basobole okwetaba mu mukolo guno oba mu lunaku olwo ne weesanga n'omusajja oyo gwenjogeddeko afaanana bw'atyo bangi nno naye ali awo asitamye alinda ente gye babaaga naye atwaleko ekibumba oba ekiro era n'otakimuwa ng'anyiiga n'okulwana balwana. Enkola eyo mu basiraamu si nnungi era ogwo mululu si mulungi. Twandibaddemu abo abeetoowaza ate n'ofuba okulaba nti ate gwe atuusa eri abalala so ate kweddiza ate Nabbi sallam olumu yawanza omwana entende okugifujja gy'abadde ali n'amugamba gifujje. Naye ng'omanyi lwaki amugamba okugifujja? Entende gye yalya yali mu bintu ebyalina okuweebwa bamasikiini. Nabbi salama n'amugamba giwande. Akakulu nnyo ako. Gwe toli masikiini, toli misikiini, toli mubeetaavu.
okulekanga kyoyaga by the way mukama katonda akisobola era aya za Qur'ani mweziri aya ya Qur'ani weeri embeera gwe gyoyagala mukama seka nongolo omaliriza yakadde nga kaba katono zalinga eddakiika 3 nga tukabira ssaawa kati ssaawa ate nayo ndaba temuntu ongere ku budde inshallah nabbi saa sallam n'amugamba kola ki wande entende eyo za Qur'ani endala omuntu ali mu maali y'abamulekwa babeetavu banga bamulekwa Allah atugamba oba olya muliro nga bw'osiibula tekyandibadde kya buvunaanyizibwa mukadde wange naawe andaba omulaba BBS Terefayina ng'olina obusobozi obusala waali badde osalira abalala n'ab'omu maka ago n'obasalira kitwala omwaka mulamba okuddamu okubaawo omwaka omulamba tosobola kusonda mitwalo 25 oba 28 zonoosaliramu abantu embuzi kale abeewuwo oba bali abalala abeetaavu wabula ogende n'abali abasiraamu abatono abasobodde okufa ku baganda baffe ogenda ate nabo omukisa ogwo gubafiirize si kirungi so nga nsiibula nja kubasaba bambi obudde akaddeko kabadde katono otherwise ebyokuyiga kadde kabadde kanene naye ebyokusomesa bye bingi era tuwuzeeko obuwuzi kungulu kuti bibadde bingi ebyokuyiga bibadde nkyayina bingi wano byenjagadde okuba omulabi wa BBS Terefayina bye tuyiga mu kusala ebisolo bino wabula kye tuyize Allah kyayagadde oba oliawo tukole ki tugende nakyo so sijja kwonoona kusukka ku ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyayagadde tuyiga olwaleero nja kubasaba mukitwale ng'ekikulu pozi n'okuwaayo nja kusaba mukadde waffe ali mu production atuddizeeko ebifaananyi byo nga tetunasiibula abantu balabe accounts kwe bateeka obuyambi obwo wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh tukweyanza nnyo tukweyanzeege munnaye nno omulabi awo tusobodde okuba nti tukoma tetugenda kuba nti tusukkawaawo mbaagaliza wiiki ennamba ennungi okutuuka ku lunaku lwa Eid ate ne Eid bwetuuka nayo nembaagaliza swala ennungi n'olunaku lwonna olulungi twetabe mu mikolo tumaleko olunaku olwo nga tuli mu mbeera ya ttakwa ate tuleme ate kwonoona bwonoonyi mu lunaku olwo. Mbasaba emirulu musooke mugikkakkanye wabula mufube okulaba nti mutuusa ekyo eri abantu abalala okusinga ate gwe ojja kufuna naye naawe tuusa eri abalala kyekikulu ennyo era kyekigendererwa ekya Eid eno. Tunaddamu ate dimansi ejja inshallah taala. Nze Sewagudde Twahir Twalha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli ala nabiyina salli ala Muhammadin salli ala